mujja kulira ku Mpuuga ali mimwanyi yekwese n'abala mutuyiteko nga mwegendeeza tuli balalamu n'abala mutuyiteko tubalaba nonga mukambwe mukko yakamuwadde mukambwemu anti teweeyambula baana obusungu bulina onalaba nannungi alisinya namukubwe yani nedda mukwano agenda akolewo katikkiro akole mbwa katikkiro netuli kuba fuuti soja nannungi fuuti soja mugurawundi kwali tukanoonyeza tutendese atendese amagye kali kye batugamba wangi maama ate kunde pulezidenti waswala abadde mukalebe mayegaomane mukyala waayogera mbiseeyo abantu bano ensonga zino z'abantu banyivu bagobye Mpuuga n'emmotoka y'amazzi naye kenyini bamugamba genderako tetukwagala wano abantu abamanyi bano bagoba bano bakyawa Me, I am 41 years. Those who are presiding over the country today took charge of this country when they were our age. Do not wait for Jagulan to tell you what to do. Do what you must do. People who are torturing us today, who are tormenting us today, no one told them to go to the bush. They went and they took charge of the country. For you, you are waiting to be told what to do. Do what to do with your vote. I am a member of the FDC. I have come here to mourn my brother, a member of the National Unity Platform. The problem is not DP. Our problem is not UPC. Our problem is not FDC. Our problem is NRM, not any other person. For you people of NRM, a few of you, I know there are few, some of them are here. If you are here, listen to us. If you are here, listen to us. We are now more than organized than before. Mr. President, sir, I have come here to join you to mourn one of your colleagues. As a colleague in Parliament, tomorrow I know I will again speak in Parliament. Our people are being abducted. Our people are being killed. Our people, they are facilitating the early death of our people. We are not saying, we are not pinpointing that so and so killed so and so. But we are saying some of you are facilitating the early death of our people. Kale, Maje. Jangu kati. Kati bino ebyokwagala okulya enjawulo. Eno corruption tetujja jikiriza eri broad daylight. Lwaki batufera sente weziriza bazibaza abaweereddwa oyagala okulya enjawulo Mukaaga zidde mu makati mu ndagaano tebaba batuukiriza Biri basoke balindeko zisitula. bali wagenda kusiga Ate bali. Maje, tujye tukole omuzikiti. Tujye tukole omuzikiti. Bali banonyeza abagezi mumugate zino zonna oba mwendo oba kumi tuzigate nga zikola kidaala nonye musango satu nga wala line eno wezze muzigate nga zikola satu banonye bateko obutebe bwabwe nati bajja kunonya Chobera muziganye Ulirisa amawulire gefunye
komanda sokoje amuleka je esirike mulindeko komanda muwulirize komanda ensonga gyalese eno Mpuuga yalesa abavubukere wansi mulike tusolvinga ensonga eno abagambye bukulu Mpuuga yalesa abavubukere wansi bali mu kutulugunya abaana kantu alekyekyesirizi kigendagendayo ekyo tukitereze tugenda kitereze sikati mulindeko kati mulindeko kati bibako ana ulemwatule komanda soko tusa abantu komanda kamuliko komanda wakakale bana tukakale